tweyanze genate tuyingide mu kanyomero kaffe akegunjuliro nga bwe mbagambye banafa ba Alleluia be batuteekamu ensimbi nonyaka Alleluia tamarind drink Alleluia ginger tea drink bwakunywa bulungi nnyo bujja kuba bukukolera ddala bulungi tusainso okulaba ssebo bwe bali kujja mu nkuba wali bwe mbagambye enkuba bagabi babakima naye enkuba esigala nkuba omanye enkuba ebiseera bisinga guba mukisa kuba kakati waliwo abakaaba ne basaba ne Katonda etonye ate waliwo n'ensi ezakolimirwanga zimala ebbanga ddene nga teziri mu nkuba so kitukigumira kubanga kitukyebaliza Katonda weewaawa olunaku olwaleero Professor tugenda kwogera ku kigambo allergies by the way allergies kyeki era kirina olulimi Oluganda mbuuza musawo allergies oba allergy kyagenda nekigenda nga kifuuka kizungu nekifuuka kwegamba allergy si kya Luganda naye kati bw'oyogera allergy buli Muganda akikola ki akimanya naye nga eno eri autoimmune disease ereetebwa okwekalakaasa kwa cells naddala ezikwatagana ne immune system autoimmune disease ezikwatagana ero kisigaddeyo kya mu Luzungu autoimmune disease ekikola biki endwadde eziri mu bwerinde bw'omubiri nga zikyankalanya obutafaali obwo obuli responsible obuvunaanyizibwa okunyweza immune okubeera nga ebalansinga nga teri waggulu nnyo ate nga tekka naye mbeera yekireeta ekitegeeza tebabisikira tekibeera mu kukisikira naye nga tulaba abantu bangi ne jjajjange yalina allergy oyo ow'okwayasimula nange munya n'abaana batandise ogenda okulaba nga kitambula bwe kityo kakati ekyo kisinziira ku enneeyisa lifestyle ey'abantu abali mu kifo ekimu nga bakola ebyo ebibaleetera allergy ez'enjawulo singa tubeera mu nnyumba nga bye tukola ffenna tubikolera wamu nga byonoonekese ffenna tuzifuna si lwakubanga ono yazaala ono naye lwakubanga tuli mu lifestyle emu musawo nedda kati kankubulireko nze jjajja wange yetakula amaaso mama wange amaaso gamusiiwa nange amaaso gansiiwa n'abaana amaaso kati bano abaana kwegamba tulina kati eba lifestyle ntino tulina kyetwakoppa ffenna ne tukiwa n'abaana jjajjawo mugagga jjajja wange mugagga yafa yali mugagga ne taatawo nga mugagga naawe okyali mugagga olina ssente kakati ate abamu bafuna allergies lwakubeera na ssente naye nga ssente zino bazikozesezza bubi for example kati allergy kiki ekikireeta kireebera different types of proteins zogasse kubanga munayo oyinawo kyoyinawo n'olya ekyennyanja kirina special proteins ate n'onywerako ekikopo ky'amata ate n'olya eggi kugamba kati mu ggi mulimu proteins za njawulo ekyennyanja kirina proteins za njawulo amata galina proteins za njawulo kati ate n'otambula mu mbeera eyo bw'okyusa ku fish odda ku chicken bw'ova ku chicken odda ku nnyama naye nga toyina proteins z'olya mulundi gumu ez'ekika ekimu ogatta 3 ku 4 kati omubiri guyina protein atoms 23 naye nga omubiri gwennyini gwekolerako 15 kati gwe obuvunaanyizibwa bwo kulya 8 atoms of proteins 8 zokka omubiri gwange gwetaaga 8 zokka ate eziri nakyo kati omubiri guno gwetaaga grams 2 zokka eza proteins kasita ziba nga ziri nakyo emirundi 2 olunaku zeziri nakyo zeziriwo naye kati gwe osobola okuteekamu eziri excess eziri nakyo zeziriwa musawo kati nakyo proteins zibeera mu veggies zibeera mu binyeebwa ne zibeera mu green mu bivaavava kati hard proteins zo zibeera mu bijanjaalo kyovulabanga abaana bangi ababeera ku ssomero balya ebijanjaalo from term to term
agenda okumala okusoma ng'amaaso gamaze okulwala. Awo senga ensi yonna ndwadde kubanga ku ssomero era ekisinga okubeerayo bijanjaalo naye ate era abavaayo abatalina galubindi baba bangi babeera bangi okusinga abatalina. Ne wano mu kaseera ka covid batuwa ebijanjaalo senga fena amaaso si malwadde. Refuse or not agree with the doctor. Tulabi allergies mbika bingi. Ogenda mu ddwaliro, like personally I have a sister, young sister, yalina allergy waka. Naye ng'ekikikozinga sikulya. Ng'ekikikozinga kyali mu nnyumba. And over time, tetwakitegeera kyali kikola ki? Kikozinga allergy. Naye nga kibeera buli kanaku. Kyali kukulya. Kubanga ogamba kino allergy ekozingiddwa bintu byakulya byabiringira mu mubiri. Ate ng'eye yakozingibwa carpet twalinanga mu nnyumba. Carpets. Carpet nga yamuleetera okuba ne allergen all the time kubanga kyali continuous. I was explaining what you said. Kakati ekyennyanja kirina ebyennyanja byonna ebitalina scales ebitalina bigalagamba mukene semutundu ensonzi emmale enkejje byonna ebyo ebitalina scales musota bibeera ne akatwa ke bayita histamine. Akatwa kano kyekiri ku screen ekyennyanja n'ompuuta kakati ebyennyanja oba ekyennyanja ekyo akatwa akali mu skin eyo ya black bw'okalya kaleeta allergy. Kati allergy ow'omu senga ogatta special proteins eziri mu kyennyanja unfortunately n'oliirako ebinyeebwa kubanga mujjukire waliwo abantu abalya ebyennyanja ebyennyanja mu binyeebwa nga kiwooma ekyennyanja ekikalu. Kati ekisookera ddala ku bantu abali mu Uganda muno temuli omuntu alya kyennyanja nga kiyidde. Abantu balya ebyennyanja nga bibisi. Musawo atubeeredde tulya bibisi. Ekyennyanja ekiyidde okufumba ebijanjaalo ebikalu bijja ekyennyanja nga tekinnaba kujja. Musawo kati abo batogenda kifuula buugi ekyennyanja ekiyidde kijjiira essaawa 2 ng'okifumba era ekyennyanja babugumyako bibugumi mu bitabo mu reality. Kakati akatwa ke tuyita histamine kafa ddi kavaamu ddi era bwe kavaamu kikaluba n'oli ekyennyanja ng'olinga ali ekifi ky'ennyama. Kati bw'oddira special proteins eziri mu byennyanja n'ozigatta mu binyeebwa ebinyeebwa nabyo birina protein. ekyennyanja n'ekyo n'ekibisi naye ekibisi nyinza okifumba nekimala ate nekiddamu nekikaluba nti n'abamanyi okufumba tebamanyi nti tebamanyi. Musawo gwotugamba ku ssaawa zino tubuulire musawo ekyennyanja kinene kikulu nnyo osobola okufumba ekyennyanja ekiddamu nekikaluba ekibisi. Kati wandisoose n'ombuuza ekyennyanja bakifumba batya kubanga abantu batuwuliriza bagenda kikola balabe nga kituufu banedda. Musawo tutwala awo wenna. Kati ekyennyanja genda mu wino omuntu asiika byasiise byonna ne bisooka bitokota ng'ekyennyanja tekiriimu. Bwebimala okutokota n'akisuulamu eddakiika 5 aba atandise okujjulira abantu anti kikyali kiramba kubanga bw'akirwisamu kigenda sogonyoka. Kaakati omanye emiziŋŋoonyo gye gyandisoose mu seppiki ng'ofumba ekyennyanja. Tuwulira ggwe kaakati omanyi ensobi bwe zikolebwa ne zimala ebbanga ddene nga zikolebwa zifuuka ntuufu. Abusawo tuyigiriza kati ekituufu bwe kijja kyekibanga ekiriwo. Kati gwe weewaka ofumba ebyennyanja n'obifumbira mu binyeebwa. Ebinyeebwa birina natural proteins. Ekyennyanja kirina special proteins. Special proteins tezibeera digested. Musawo tuko tugambe wano bwe tuba tukifumba ate okomye ku biziŋŋoonyo
ebinyeebwa biteekwa okubeera digested nga biyidde nnyo nga obifumbye cream nadda waggulu ow'ebinyeebwa omuzigo gw'ebinyeebwa ne gudda waggulu kati kiba kitegeeza nti ekinyeebwa kiyidde abantu ne busoga tebamanyi kufumba binyeebwa wakasita bikolakolamu bwe biti ng'ajjulira abantu kati proteins z'ebinyeebwa ebitayidde bigenda mu mawuggwe ne bikoozinga kye tuyita allergy omawuggwe. Kati omuntu bw'obeera ne kapeti enkyafu, omuntu bw'obeera ng'oyise awali enfuufufuufu automatically gw'okiwulirirawo kubanga fats ez'ebinyeebwa ezitajja zeegatta ne special proteins ezitamenyeka ne ziyingira mu mawuggwe. Amawuggwe go ne gabeera very sensitive ne gayitawo. Kati kitegeeza, wuliriza, kitegeeza nti kapeti ne bweba eddugala buddugazi gw'ofuna allergy. Otuntuntu tukugenda mu naye ekyo kiba kyajja kitya? Kiba kyajja nti wagatta proteins ez'emirundi ebiri ne ziyingira mu kifo nga zonna teziyingira. Musawo ali mu kugamba omwana ow'emyaka ogumu oba ebiri. Kati ebyennyanja aba yabijjawa n'ebinyeebwa ayinza n'okubeera ng'ali akyali kuzibiki balya biki abaana ababato mubalisa biki naani abiriko ebintu ebitandika eby'abaana wangi sikutegedde kibuuzo ky'obuuza anti kyabuuza nti omwana gwayogerako yali bebi mwana wakati w'omwaka gumu n'ebiri omwana akyali ku mata ga naani akyali ku serila kati bino byoyogera yayita naba natandika birya naye ng'alina allergy wa carpet. Wonderful question. Kakati nyabo twasoose ne tugamba allergy kyeki kubanga towerabira gye twasookedde ne tugamba nti eno y'enkyukakyuka y'ebyo ebibeerawo mu immune system oba mu cells ezikola obwerinde bw'omubiri oluvannyuma lwa poor lifestyle oba okuyingizamu ebintu ebitamenyese kubanga jjukira tulina enzymes menyeso ezimenyamenya ez'omu digestive system ne tubeera ne enzymes ezikola mu mubiri gwonna. Kati senga maama w'omwana azaala omwana already amuzaala ng'ali yafuna dde ekirwadde kubanga kino kisinzira mu immune. Therefore okuzaala omwana ng'akyalina ku mabere naye n'olaba ng'ayina embeera eziri allergico tekyewuunyisa kuba kisobola okubeera kikakafu kitegeeza nti aba yabijja ku maama we gwe yabifunira namu gwe mwennyini. So take us through how to cook a fish. Wakomye mu kkubo emizingoonyo giteeka mu sepiki. Musawo neddalinda kati nze kati mpunze mugenda kundeka. Musawo watugambye allergy ono takwata ki tatambulira mu bantu si wa muzaaliranwa. Kati ate otugambye nti nze bwe mbeera ne allergy musobola omusiiga omwana. Kakati ngam ekyo kituufu kubanga tekifuuka kibeera muzaaliranwa. Kubanga genes zizo tekitegeeza nti olw'okubanga olina allergy ogenda kuzaala omwana alina allergy nga kiri mu genes kiri genetical. Naye because of the poor lifestyle gy'olimu osobola okuzaala omwana already nga gw'oli mulwadde yafuna ali munda mulwadde nga bwe nabeera n'omusujja ne ngumusiiga n'omuzaala already nga alina omusujja. Kitegedde musawo. Kati kye kitegeeza nti kyabuzaaliranwa naye ate gweobeera mulwadde ozaala abulina. So kati ekyennyanja kifumbibwa kitya? Ekisooka ekyennyanja okujja kiteekwa okukaluba. Ekikakasa nga kikalubye akato kali histamine kaba kamaze okuggwamu. Era abasajja bamanyi okufumba ebyennyanja babifumbanga batya n'abakazi. Ekyennyanja nga boddira akati aba katika waliwo obuti kati olaba bakozesa mizingoonyo naye edda bakozesanga obuti bw'emmwanyi ne babuwoola bulungi nnyo ne babuteeka wansi ne bateekako amazzi ekyennyanja ne kitokota for 2 hours. Ng'okwata obuti obwo n'oyiwamu amazzi n'ekyennyanja n'ofumba era kigenda okujja nga kikaluba kubanga akatwa kali kaba kamaze okukola ki nsaanika ng'asaanisa emmere oba mbikako bubisi osobola okubikkako kubanga ekikikola bwe kityo bw'ototeekayo obuti wekitandikira okutokota wekitandikira okusiriira y'ensonga lwaki olaba babifumba kati
baddira supu n'asooka ye n'atokota n'akisuulamu eddakiika 10 wekyandi siriridde aba ajjako bujja. Therefore nti olususu bw'olulaba olwa black olwo lubeeramu obutwa bwonna buli mu mazzi kubanga ekyennyanja kisengejja nnyanja. Kati bwe nzijako olususu olwo nendi ekyomunda n'ofumba kiri kyokka olusukungulu n'enkijjako. Kati gwe oba okijjeko lwakubanga olina okumanya okwo naye abalala tebakijjako kubanga ate balaba nga bayonoona. Omanyi wali efe abamu tukkiriza nga tulabyeko olanga mukufumba ekinyenje essaawa 2 nyinza okutakikola kubanga ndaba kiyinza obutakola ki ekyennyanja zenja kigeza mbadde nsaba kufe wano fenna kubanga n'omulabi ali eyo ali mu doubts nga zizeni mu kusaawa zinali wano kuseezi mbadde nsaba oba tufuneyo omuntu atweterako netera kusampa ekyennyanja nga kiridde nga niddamu ekikaluba awo tujja genda mu maaso bangi nnyo tutandi kubanga abaganda bagamba amaaso g'omuganda gali mu ngalo, you know. So I think oba unachweza kusamba Maria natuvolontaringa simanyi kati bami walalabyeko omuntu alya ekyennyanja ku mmere naye ng'ekyennyanja kiri mu binyeebwa tubirya nnyo tolabanga kyekiringa ekyebbeeyi kyekiringa ng'ekyobugunjufu just spicing era tolabangako omuntu ng'ayina giraasi y'amata waliwo meal ku meal eyo kuliko enva za byennyanja ate kuliko n'eggi bw'okitunuulira bw'oti olaba nga kiri so professional naye mukeeze byakedde okulya kifu nnyo ekyo kubanga lwaki abantu bafunye diabetes too much proteins omubiri gwetagako protein atoms 8 kati abantu balwala diabetes kubanga proteins ezitamenyese ziba nnyingi ziyingira mu nsigo ne zijikuba nafuna obuyinja mu nsigo musawo kyalindeko abantu bafuna blood stones why abantu bafuna kidney stones abantu bafuna diabetes just because of undigested oba proteins ezitamenyese tezimulunguluddwa ziterekebbwanga kati bwe manya nti mweziri nga njagala zimenyeke ndyaki oba nkola ntya kubanga tuwabiryalya dda kakati kiki ekireeta embeera nti kati buli lwe zitamenyeka ne zibeera nnyingi omubiri gubeera acidic kati asidi n'aleeta obuyinja obw'enjawulo mu bifo eby'enjawulo n'aleeta endwadde ez'enjawulo n'aleeta unwanted weight omuntu n'ozitowa ng'ente kilo 13 otambula mu kkubo ntegeera ddi kyekindeetedde ntegeera ddi alaje onaava ku kyo oba ekibuuzo kitegedde bulungi ntegeera ddi kyekindeetera alaje kuba kale kankwe example nyinza okuba nga mbadde ndya binja okuva mu buto wange ng'era n'ebintu byenkozesa byebimu paka mu bukulu naye nga sina alaje nentuuka ku myaka 2 alaje natandika okujja naye nga sisobola kufiguringa out kiki ekireeta alaje ng'ate ebintu byonna bye mbadde nkozesa byebimu yes kakati waliwo abantu abalina lifestyles ez'enjawulo nga bakozesa ebintu mu bukyamu bwabyo nga byonna bagattagatta babigatta bubi naye munnange unfortunately nga balina omulimu ogubafevaringa omuntu ono akeera kulima n'alima n'atuuyana omuntu oyo wanjawulo n'akeera okutuula nga bw'otudde era osobola okubeera nga bwe wali nga okyastraininga n'emisomo otambuza bigere odde eno odde eri odde eno nga tewafuna bizibu ebyo ate nga wali obirya ne bwe wafuna woofiisi n'otuula n'oweesigama ne wayitawo emyaka 3 nebijja kati nebikola ki nolowooza nti bizze ku olwo obwongo waffe bukosa calories nyingi nnyo mubiri gwaffe okusinga exercise bwekiri so bwogamba nti nno omugejjo guva ku bintu ngaokubanga at the end of the day okugejja kiba mu calories tolina mubiri kasasukamu zotoka okusigaza mubiri gwo so obwongo bwagwa bukosa calories nyingi nnyo okusinga exercise lwaki ngenda okugejja lwaki oyogera ku mugejjo gwange mu kifo kyentuddemu anti kakati bwe twabadde tutandika twagambye nti waliwo protein atoms 23 omubiri gukola 15
omunaana gwe ogwekolera naye gwe omunaana oteekwa okuzirya buli lunaku. Kati kiba kitegeeza nti already omubiri guyina mechanism, guyina enkola nti ne bw'oba toziridde, ne bw'oba oziridde gusobola okuzisootinga ne gukozesaako ezimu endala ne ziterekebwa mu ngeri embi, ate oluusi ne bazijjayo ne bazikozesa, oba n'otoliira ddala ne gukozesa ku ze gulina. So kati omubiri gulina balance kubanga proteins zibonyamenyebwa na enzymes zibeera kakati abalala bo kye bakola babisiika mu butto. Kati ekyo bw'okisiika mu butto ne kikola eddiba bwe lityo kiba kitegeeza nti kati kyova olabanga kye batadde ku muliro ogambye ebyennyanja ebikalu bibeera bikaluba era osanga babitunda nga ajjamu n'omuwula n'agulya eba biyidde kubanga kati prosesi eri gye yakozesezza yazze n'ajjamu akato akali mu maso weewaawo ne kavaamu nekiryoka kikaluba bukalu etegeeza singa kiba kisigadde nga akataka wekiki ekivunza ekyennyanja ekibisi already ekyennyanja kyo kiri meant okulongoosa obutwa obuli mu nnyanja bakitondera abantu bavumbula okulya naye si kyakulya otwala musawo nga tugyeko okulya kubanga akadde era ennyanja yakamala emyaka 6 ng'amazzi mwegali emyaka 6 gali mu emyaka 6 musawo amazzi nga mwegali musawo kati nnyo kubanga ebyennyanja bigalongosa musawo kati nnyo nga tuvudde mu kulya kubanga tetugenda kumala allergy ono twamulabye mu ngeri nnyingi nnyo waliwo abantu abamu nga ye alaba bulabi kintu n'afuna allergy n'afuna ebirogologo ye allergy oyo naye allergy walusi yes kati ekyo kyo kiva ku ki abalala n'alaba ebisolo n'afuna allergy abalala n'amira eddagala n'afuna allergy ng'oggyeko kuno okulya ate ekyo kyo kiba ki kati obwongo bulina proteins protein neurons obwongo bwokka bulina protein neurons nga zino ziteekeddwa okubeera nga ziri very smart kati omuntu bwaddira ennyama n'agigatta n'ekyennyanja era tuzeemukulira anti kakati mami ekibuuzo ky'obuuziza kyenziramu ate nga kiri sensitive nnyo kubanga omuntu okutunulira obutunuliza ekintu n'afuna ebirogologo yes kitegeeza nti ekintu tokiridde okirabye buki bulabe kakati animal proteins zigenda ne zibeera mu lobes zibeera wakati wa lobes ennya ez'obwongo era omuntu bw'abanga alya nnyo ennyama animal proteins zoembwa ate ekyo kiva kuki musawo embwa pusi giro oba wali olabeko ekintu ekyo kyaddamu anti katumugumiikiriza kati ekyo kyennyini kyendi mu kuddamu ennyama amasafu gayo gabeera mu lobes ez'obwongo wakati kyova olabanga reasoning ebeera ng'egenda ekola ki ekendera kasooli ennyo ennyama specific nnyama oba nnyama yonna kasita obeera nga oli muli nnyo w'ebintu ebireeta omusaayi ebyo kwegamba bigenda bikyusa mpola mpola obwongo bwo entambula y'okulowoozaako amagezi go sipiidi yago kubanga amasafu ago gatuula mu lobes ennya parental lobe occipital lobe kati obwongo bugabanyizibwamu emirundi ena naye wakati kati olwo olusavusavu lutuulaawo awo wakati naye olwokubanga omuntu ono yagatta kyennyanja na nnyama ng'abigatta bw'ati kati kiba kitegeeza nti abeera ne allergy eziri so sensitive nti amaaso bwe gaweereza bwe gati already nga kye gaweereza kiyinako muli kati n'atandika okwasimula kubanga tosobola kutunuulira tooke n'ofuna allergy naye otunuulira either kisolo ne kikukanga nga kiyina akakwate kwekyo kyewatereka mu lobes eza kitereke munaku mmeka kwakatulabye kati nga itwabye ekifaananyi abadde mwana muto naye nga nafuna allergy wekatulaba omwana muto ennyama ya pusi efaanagana n'ennyama y'ente efaanaganya n'ennyama ya kamyo efaanagana n'ennyama y'endogoyi tulabye bebi sikiwa nti bebi yatusa okulya ennyama gwe tulabye mama yali ennyama nyingi nga
kati allergies eziva ku bisolo zibeera zeekuusa ku ekyo. Yes. Ziba zeekuusa ku nnyama. Nina ekibuuzo bwe nalina complication mabega kaawo nze namaani ekyesoyo nga buli lwe namba nambye akasinga ngezaako bugumyako okwo ku mazzi tinaaba amazzi agabugumamuoko nga mpulira omubiri nga gunsiyuirasiyuira nga bwana obuntu oba bunfumita amazzi agabuguma oba agotya nengavaako naaba amazzi gange aganyogoga sibana buzibu. Kati yo allergy wa lususu. Kati waliwo allergy wa lususu, waliwo allergy wa mawugwe, waliwo allergy w'ennyindo okunyiriza, waliwo allergy w'ebintu bingi. Kwegamba allergy ekitegeeza kwekalakaasa kwa system oba ekitundu ekimu. Kati okwekalakaasa kuno kiki ekyekalakaasa? Cells. Lwaki zeekalakaasa? Zaafuna oba zaayitawo oba tezaatuuka ku ebyo kye ziteeka okufuna. Therefore kati zanjawulo osobola okufuna allergy w'olususu, naye ekisinga okubeera ekirungi nti kino kibeerawo nga ebintu bitereezezza bulungi, osobola okuwona singa ebintu bizza mu mbeera. Kati nze nsobola kuyambibwa nki? Allergy w'olususu. Ku allergy w'olususu kino kiba kikwetaagisa okukola waliwo omunyo gwe tuyita Opsom. Oddira akajiiko akatono kamu n'okateeka ku mazzi n'otabula mu mazzi g'ogenda okunaaba. Kati n'onaaba omunnyo ogwo wayitawo wiiki nga emu ku bbiri oba watereera dda. Nzawo kyekiviirako omuntu obutalya ennyama nga bw'ogirya ekuyita ebiro bulungi. Yes. Kati blood groups ezimu gamba blood group A aba abantu tebalina kulya ennyama kubanga n'ennyama zirina enzymes ezizimenyamenya. Blood group A tebalina kulya ennyama. Kati ate waliwo omuntu abeera nga natural omusi kubanga emisajja bwe gibeera sensitive and weak. Kati ekintu kyonna omusaayi kye guteetaaga ate nga sensa yaagwo eri sensitive blood group A, kati gwe olugiryako ne gugamba kati n'okiwulira buwulizi mubiri nga toteeka kulya nnyama era nga togyagala. Naye olwokubanga olaba abantu banyumirwa nnyo nga bagenze ku mikolo n'otandika okunoonya eddagala ly'okulya ennyama, kati ng'oli mu kuwakana ne sensa ya DNA cells n'obutonde bw'endangamuntu oyo wennyini ng'oli mu kuwakana nabwo. Otherwise omuntu yandibadde nga ali kamu. Ekintu bw'obanga tokyagala manya nti omubiri gukikoze eki? Gukiganye, tokirya. Naye ate abalala ayongera ku kifuba kakirye, lwaki gukigaana nga balala bakirya? Kati neyekanga yeetwala yekka mu ngeri y'okulwala so nga abadde alina minzaani. Tewaliyo ddagala linsobola kunywa netandika kulya kintu ekyo. Anti oba weewakana n'omubiri gwo kyatugambye. Naye nga tulabye abantu abadde tebalya nnyama ne bagirya ne bawakana n'omubiri gwabwe. Kyobola badde bafunye kansa. Ne musawo nze ndi wa O+ naye nazaalibwa sirya ennyama. Abantu badosooka ne ba A naye nze ndi wa O+. Yazaalibwa talya nnyama. Ani yagamba togirya? Kati ani akugambye nti abantu bazaalibwa balya ennyama? Musawo kyenjogerako tokitegedde kirebe ng'abalala abalya nnyama kiryoka okuzaalibwa omwana w'ennyama n'agirya. Nze nga ntompa nnyama nga bw'ogimpa nfuukuuka. Kati ekyo kitegeeza omubiri gwe guli sensitive kuba ennyama si yakulya. Ennyama ne musawo onotujja ku buli kimu. Otugambye ekyennyanja si kyakulya. Kati ennyama si yakulya kati tulya ekyo. Mugenda kulya ebikoola. Ennyama yakulya gwe olwala ne bajja kusooka kugikugyako. Kati tebakunyega ogirya kubanga kakati ennyama bw'oba wakugirya ogirya yokka. Kiba kitegeeza nti omubiri gwo n'obeera nga kubanga tetusobola kugatta proteins, carbohydrates ne proteins. Naye bw'osalawo n'ogamba nti ngenda kulya proteins zokka kubanga kyova olaba nti abakalamoja abalya yokka tebalwalako kintu n'ekimu kubanga digestive systems zaabwe tebazikyankalanya tebazibuzaabuza. Olindako mmaleyo point. Kati alya ennyama n'agirya yokka kiba kitegeeza nti digestion
ekola ku proteins ezo temikisinga alkalinico enzymes ne acidic enzymes okukuba ennyama. Bw'aba alidde yokka kiba kitegeeza nti ekubibwako ne acidic enzymes zokka. Kino kisobola omuleetera okubeerawo ng'awaali nga tafunye bulwadde bwonna emyaka gyonna gy'alidde ennyama ng'agirya yokka. Kati abalwala batya? N'alya ennyama, that is proteins, ate n'alirako n'emmere carbohydrates. Kati n'abiteeka mu lubuto at the same time. Wadde ettooke erimu Kati enzymes ezigenda okukola ku nnyama ziri acidic, enzymes ezigenda okukola ku mmere ziri alkalinico. Ne ziva eno ne zeetabula ne zeesaabulula. Kati n'afundikira nga ennyama teri 100 digested nga te n'emmere teri 100% digested. Ekyo ne kimuleetera okulwala. Sawa. Katugende messages kubanga ndabye ddala mukeeze yabivuddemu. Ati obuwakanya. Simuwakanya naye just nti alinga agamba nti ogamba buli kimu si kyakulya tulya eki kyakulya. Musawo kyenyinza okubuuza nze ndaba ng'edda abaana abaafunanga ebirogologo ebyo naddala mu byalo nga bawagira amenvu ne babasiiga amenvu. Sayansi kyabeeramu ekyo ekintu. Amenvu ziriramu abaana edda naddala mu byalo we wafunanga ebirogologo ebyo ebintu ebyo tugeze ne bibanga bikusiwa ne weetakula omubiri gwonna ne gujjulako omwana bamusiiganga amenvu. After some time ne bamunaaza amazzi agookya ne bivaako. Ebyo ne birekera. Kati sayansi kyabeeramu ekyo ekintu okulaba nti bigenda oba badde tukirina kayi. Kakati abaana abato babeera n'ebiwuka. Ebiwuka ebimu bwe bijjula obungi mu mubiri bireeta ebirogologo ku mubiri. Kati obuwuka obw'enjawulo mu baana abato buleeta ebirogologo. Kati ate buli bw'olaba ebirogologo osobola okulowooza nti allergy. Naye ekirogologo oba kyenji yonna ebeera ku lususu kitegeeza emirundi esatu. Either allergy oba buwuka oba waliwo strike. Kati strike eyo nga eri mu musaayi naye nga lipooti otekwa gifuna ku skin. So kati kitegeeza nti obaana abo bwe baba basiiga amenvu kiba kitegeeza baali bayina obuwuka. Kati amenvu ne gakola kisi sayansi kyali waawo. Amenvu gajjamu obuwuka. Components z'amenvu gyoli kikazookera. Amenvu gajjamu obuwuka. Galina zinc. Era singa olaba ettooke lyonna lirimu obuntu obuddugavu munda. That is zinc, very perfect zinc. Kati zinc oyo agoba obuwuka muki? Mu mubiri. Alright, tugende ku messages. Bameketa zinc w'obusigo bw'amapaapaali obuwuka buvaawo. Abameketa zinc ow'enjawulo asobola okugoba obuwuka buvaamu nga mekeza opaapaali obusigo bw'amapaapaali. Oba tumeketa amatooke amabisi. Tugende mbibuuza. Okay, tugende messages onagamba nti ajui tweyanziza naye nze omwana wange yasimudde okuva weeks 2 kati wa mwaka musawo osobola muyamba otya? Omulala. Agamba nti no allergy musawo nze buli bwendaba ku bisolo nfuna allergy nyambiddwa ntya? Omulala. Soke tuddemu abo. Kakati zino zonna allergies ziriwo okulongoosa ebyayonooneka mu musaayi. Era okulongoosa kwa mirundi mingi. Abalala tulongoosa omusaayi nga tukozesa ddagala. Abalala tulongoosa omusaayi nga tukozesa mmere. Abalala balongoosa omusaayi nga bakozesa exercises ez'enjawulo. So kiba kitegeeza nti kintu kiri kimu ajja kufuna eddagala embeera ejja kuggwaawo. Okay. Onagamba nti no onaga nti omuntu akyajinga atya amaaso ge? Omuntu akyajinga atya amaaso ge? Ekibuuzo ekirala. Tuga tuddemu ekyo musawo. Okay, kakati omuntu okukyajinga amaaso ekisooka kya byonna eriiso likyajingibwa ne vitamini D. Era vitamini D eva ku njuba. Era enjuba eno y'essaawa emmeka? Kiba kitegeeza nti kyajinga eriiso kyeki?
katusoke tuddemu ekibuuzo bw'obuuziza okuva mu kibuuzo ky'oli oli abuuzizza nti akyajinga atya eriiso ekitegeeza amanyi okukyajinga katuwuliziganye bannange. So kakati kino kikwetaagisa okubeera okutunula mu njuba kumakya ssaawa 2:30 obutasukka 3 ate ekyo ng'okikola eddakiika 10 ate okikole okumala ennaku 14 kiba kitegeeza nti charging system ey'eriiso omuntu atunula ng'asomera eno kiba kitegeeza nti charging amaaso geetaaga charging ate bw'oteeta wano nga tobiraba bulungi geetaaga charging kitegeeza nti otunula butunuzi mu njuba kumakya ku 14 kitegeeza nti kyekikuteekesako galubindi kukyajinga liyo musawo onagamba nti nze ne bwendya ntya sikuta simanyi kyenuma ne diwami nze naye biganya nebwali atya takuta wulira nga emmere eggwawo naye ng'akyayagala olubuto terwegirabika abivaako buvi naye abawulira nga olubuto musawo olaba ekintu ekyo when I had issues with my wife and the baby nalya emmere ng'emmere gindi stress ereeta tetula mu lubuto paka wenakuba omusonyiga musawo nyamba ndidde njagala okulya nkooyo okulya nga sikuta njagala kukuta ng'emmere sigiwulira oyinza okubanga okay kakati omwami oyo oba mukyalo oba mwami kino kyeteekeddwa okutegeera omuntu ng'alina blood group O+ nze oba ng'alina O negative omuntu ono natural abeera ne acid mungi naye nga newankubadde talina acid mungi abantu bonna balina acids ezikola mu lubuto ziri nnya that is hydrochloric acid pepsinogen linen acid kati emibisi gino bwe gibeera nga mika ate nga naawe oli wa blood group eyo gyoyogedde kati n'olya emmere nga wamanyiiza kwegamba nga wamanyiiza okulya emmere eno naye n'otogirinda kukolebwako ng'eyokyebwa bwokyebwa kitegeeza nti buli lwogirya asidi ng'agyokya kati njagala ombuuza ekibuuzo nti mmanyiiza ntya emmere yange obutagikuba digestion naye nga babbaninga mbaaninge oluvannyuma lw'ekiseera ekinene okulya ne weebakirawo sisitimu nebeera closed oba oteekateeka esisitimu yo emmere babeere nga bayokyanjokye mu kifo ky'okuginyiga paka lweneekola ki lwenebeera digested kati buli lwebaka nga mmere mweri ne bayokyanjokye ne bw'onooba teweebase ojja kulya emmere nga sisitimu yamanyidde kiri kyewagimanyiizizza kati bw'omala okulya emmere nga gyolya gye bayokya olinda okkute nga bayokyanjokye oli nga bayokyanjokye kubanga wa divertinze digestive orders bakikyusa bati ekyo wakyusizza enkola entuufu ey'ekumenyaamenya kw'emmere mu lubuto olubuto n'oluyigiza enkola embi kati bwe girukolamu nzirayo ntya kati solution gwe ne bw'owulira nga emmere gy'olidde nga mu butuufu togiwuliramu tonya ndala bireke manyiiza sisitimu ekituufu kubanga sisitimu eteeka okukubira for 5 hours era essaawa 5 bwe ziggwako n'olekawo 1 hours rest essaawa emu yakuwummulamu then n'olyoka olya emmere kati n'otambula bw'otyo ejja genda ng'ekomawo mpolampola. Okay, ono agamba nti musawo bwe negatta n'omwami wange nfuluma ebintu ebiwunyanga ebyennyanja ate nga mbasibiridde kiva ku ki bifulumawo afuluma ebintu ebiwunyanga ebyennyanja bifulumawo simanyi kyaŋŋambire kyakomyefu no waliwo abantu abagatta n'emikwano gyabwe naye ate n'afulumira eno emmanju ne wabeerawo abeegatta ate n'afulumira eno era gy'abadde akozesa so kati kyembadde mbuuza nti teeka gy'akozesa kubanga emmanju mangu kaakati kiba kitegeeza alina inflammation alina okubabuukirira munda mu system munda kati vaginal pH eri waggulu nnyo
nti ekitundu kino kirina balancing yakyo kubeera nga tekiri nnyo acidic ate nga tekiri nnyo alkalinico nga kiri wansi awo wakati. Kati newe kibeera nga kiri waggulu nnyo mu acidities, acidity ezo ziyingira munda ne zitandika okukola inflammation, ne zireeta okubuguumirira n'okubabuukirira munda. Kati ebiva mu ekyo kwe kufuna omumwa gwa nnabaana ogulina ebizibu, okufuna ebivaayo nga tobyetegekedde. Kati bwe mugattamu impurities, ebikyafu ebiri mu reproduction system, kati aba asobola okufulumayo byonna byaba asobola okufulumayo nga si bituufu. Ekisembayo musawo n'agamba nti omwana wange amaze emyaka 2 naye talina mannyo, koze ntya? Yeetaaga calcium. Myaka 2 talina mannyo, kyova olaba nga abazadde tubagamba omwana ng'ali mu lubuto omwezi okuva ku gusooka n'ogwokubiri n'ogwokusatu waliwo by'oteekeddwa okubuuza omusawo nkole eki ndi eki. Okuva ku gwokusatu paka 6 oteekwa okubuuza omusawo nkole eki ndi eki. Okuva ku 6 paka 9 awo yandibadde akozesa ebintu ebirina calcium n'akozesa ensigo. Naye ndowooza omukyalo ono yava okuva ng'ayitawo wonna ngali mu kulya buli oba kisimanyi ice cream. Okay, otuuka okuzaala omwana ng'ebirungo ebimu yeetaaga kubiyingiza mbuyingiza nga tazaalibwa nabyo. Nowa Ssenyondo ndowooza kayingirewo tubeere nga mbadde ndi wanetegereza wano byemwogerako wano naye nga nsawo tusebo tuyanze tuyanze ebyokukyajingwa biwulidde omusawo byayogedde okukyajinga ki bw'oba osoma bwoti musana waggulu ng'oggyeko galubindi ezo era kansirike rero bamwe naye nkyalo wange mumale ebyo nno olya tokkutambwa emmere tekutula mu lubuto aye nekyala okyajinga amaaso ababenda akulamusiza wamma kakati wamma katukule buti ama musawo waliwo wadambuza nagamba nti no abakyala abasinga abakyala abatoto abasinga twambala galubindi bambala galubindi bano ebiseera ebisinga bagamba nti basoma nnyo babakiba tv biki naye lwaki naye nga era twalabanga nti galubindi zabanga z'abakyala abakulukulu ne kati kiva ku ki lwaki abaami tobogeddeyo osanga omwana ali mu P6 omwana ali mu P3 nga kakati kireeta ebintu bya mirundi ebiri. Kyekiri kye twasoose okwogerako, too much beans, kubanga abafumba emmere ku ssomero tebamanyi kufumba bijanjaalo. Ebijanjaalo babifumba ku makya bitokote babirye, which is very very bad. Bandibadde babinyise for 12 hours nga babinyise mu mazzi, kati ne bakeera ku makya ne bafumba ebijanjaalo ng'amazzi gali bagayiye. Ebijanjaalo bibadde bina hard proteins ne bibeera ne low proteins ezisobola okubeera digested. Bwe zitabeera digested zoonoona lens z'amaaso era omwana P4 aba atandise okuleeta. Ate ekirala ne batandika okusomera ku sola. Omanyi buno bubalubu buno obwaka white ne basomera ku solar bulbs. Kati ne basoma kubanga sola olugalo luno lwasongamu kuba so kakati ettaala eddungi ery'okusomerako yandibadde nga ttaala lirina yellow ya masannyalaze. Kati kati amataala ago tegakyaliwo, ate abaana balala batoola kumpi nnyo ne TV, alaba TV naye nga ali just distance ntono nnyo, kati radiation neekosa amaanyi. Musawo kati onoonya waliwo omuzadde omu bwe yalina pressure nga ali lubuto, kati yazaala omwana ali mu top class, bamuwambaza galubindi, abasawo bamugamba nti olwokubanga yalina pressure neekosa omwana neekosa amaaso. Kati ekyo kituufu naye obutondotondo butono. Kubanga sisobola kugamba nti kituufu 100%. Naye ng'obutondotondo weebuli nga butonotono okubeera nga ekyo kituufu. Njagala kuba tusiibula leero tujja kusandika ne muganda wange Levison Bwire twatandise ku makya wojja okutandika munafu okusiibula tugendewo Maria tugendeko the other language actually that's what I'm standing here next to you. Rufune
kale wanaisa bali nga batubona okusoma makeri twatandikire sai 12 n'ekitundu nga ndi wamwe nonowa tutaba kubebalya mwe bali nokubanga mbaire ku abaleka Monkole Palisa Kadama tubasugiriye kwino mwe bali abagwera abalemeri n'abalamoja bali mu bitundu biri Kaliro na Mukoge na Chere abala kubanga muli kwino ate nako Luiza Maketo abakubako usigale nga muli kutoka. All right, Maria, now you get a column single quagara for today, not Luganda, not English, any language you want. It's always a great pleasure to be with you guys, to watch us from 6 to 10 a.m. in the morning. Remember to catch me on Kampala FM 99.6, and of course today is a Throwback Thursday. We are only going to be talking classic, so don't miss out, 3 to 7 p.m. All right, Romson Muhayede. The language you want to use, please. You can action. Mugenda kubalia. For watching TV. Top TV. From sawa 12 kitundu mpaka sawa 4. All right, tutarudi hii kesho. Saa za asubuhi. Apana. We shall come back in the morning. All right. That's what's Milvin, I'm coming to you, please. Smile a little bit because I'm coming next to you. And you know, when I come next to you, smile a little bit. Please, can you smile a little bit? I'm next to you, please. See what I'm doing. No, Salakulu. Mwenda abadde batulaba mwe balokola okutubeera naffe okuva ku makya ku saa 12 kitundu mpaka ku saawa zino. Era mbasaba mwekumire ku Top Media. Omuli Top TV ne Now TV era ne radio za Top za Top Media zona muzirabe bali kubeera naffe. Yes. Oh yes. Top TV. Mukeze mbakeze. Nzeyo rubuto. Anti Rwangi. Yes, njogedeko bogezi nenga. Basibule mukama. Bali mwe nabadde batulaba nsigadde ndi Morris Mukeze. Sorry, pause. What is it? That's okay, pause. What's wrong with it? What is it? Julie. Mkulu tusibule. Mikwano gyaffe mwebale nnyo kubeera nga mubadde naffe. Pozi nekitegeddeko nga ku mwezi ogujja tujja kubeerako ku showground y'Ejjinja Monday. Ja kwongera okubaka akasembeera eno kubanga abantu kuva Eastern okujja mu Central eno kibakalubiridde nnyo. Kale tugamba nti ku lunaku lwa Monday basobola okutusangangako ku showground eyo sawa ez'okumakya. Mikwano gyaffe abalungi mwebale kubeera wamu naffe. Tumiddeko ko bajjanjabi bannange n'abasawo. Mpozi twongere okuwangana amagezi. Amina. Nange tube mu lulimi lwange njagala. Do it. You got it. Anin konche, aireti nzita. Nga mtulide mwena. Mikwano mbagala nnyo. Mbagala nnyo mwebale kwagala kugonjolero Julie. All right, what about Julie Okobantira studio nakolwalero? We promise that we shall be back tomorrow.